yemu ku ze tuzze twogerako kati okumala ekiseera naye ng'ekiriwo kikulu kati kyekya abaagala okwesimbawo abagenda okubeera ku kaadi eya independent ng'ate waliwo mu bitundu ebyo abakwasiddwa kaadi ey'ekibiina kale okusika omuguwa okwo kubaddewo nnyo nnyo era amaloboozi mangi ozze ogawulira ng'abantu bagamba lwaki nze gwe bataawadde kaadi lwaki kino kiri bwe kiti lwaki bino biri bwe biti bannakibiina abatandika nga bali wamu nga bagamba nti people power kyekyo NUP kyekyo kakati abamu batuuse n'okusowagana nga beboogera mu butuufu byebiri bye bagamba ebyebibuuka tebiraganye ebikubagana empawa ensonga nyingi zetugenda okuba nga tutunuulira endala abakulu batuuse mu studio webali tugenda kuba nga tutandika katono nnyo kankomewo. Kale ebigambo tebita kwetuli tugenda kubanga tutandika okubaganya ebirowoozo mbadde nkuyitiramuko mutusaasire biyitamukawo mbadde nkuyitiramu ku nsonga ezibaddewo mu wiiki eno zetugenda okubanga tutambulirako eya National Unity Platform ensonga ya independence eya Uganda myaka 58 ebyenfuga biri bitya kutwalira mu kye bayita self rule kubanga independence bwebuufu abangi bwe bagitegeerera awo kubanga mwefuga okubanga ensonga zammwe muzekwatirako ne muziggusa bwe bagamba mu kiseera kino nti abaali batufuga ebiseera biri bakomewo oba tebadda kiki kyosalawo bw'oba osalawo nti abaakuno be bagira nga bafuga bagende mu maaso kitegeeza nti oli mumativu n'ensonga ya independence eno otyo nkuyitiddemukko president bye yakonyeeko wali Entebbe ku State House olunaku olwajjo ensonga y'enkulaakulana yabadde atulaga nti ebyenfuna omwaka guno bikulidde ku butundutundu buli busatu n'obuwuzi nga 3.2 weewaawo basuubira byandibadde bisingako kaawo era nga enteekateeka weeziri okubanga abantu abakyaboyanira mu bwavu babubajjamu abali kumpi eyo mu bitundu 68 abantu abatayinza kwetuusaako buli kimu nga bwe bandyagadde bangi ku bantu bano bawangaalira mu mirimu ng'egy'obulimi okusinga kubanga wetwogera kaakati abantu abasobako mu 7 ku buli 100 ensonga eno ey'obulimi yebayimirizaawo byebimu ku bye tunaakoonakaawo nze Frank Walusimbi nga bulijjo ku lunaku luno olw'omukaaga we tuli okutuuka ku ssaawa 5 abantu nga bwe twabakulaze ku social media jo abagenyi baffe bannabyabufuzi we bali mu studio Michael Mabike yatuuse dda wali wano Michael Mabike y'omu ku na NUP bayingira ekibiina kino wakati mu maanyi ne bagamba nti ebintu bijja kutambula mu ngeri ya weewaawo twalinga wano nga tukola analysis nga tugamba nti teri kibiina mu nsi muno kiyinza kubeerawo nga tewaliiwo butakkaanya and here we are obutakkaanya we buli mu NUP so agenda kuba yesembawo ku lulwe ng'omuntu mu Makindye East ajja kutubuulira ensonga lwaki asalawo bw'atyo mukulu Michael Mabike buuza ku bantu bakakase nti ddala okalidde mu studio. Muganda wange Walusimbi nsanyuse nnyo okubeera ku programu eno ebigambo tebitta programu omutwe gwayo gwa makulu nnyo ebigambo nga byogerwa mu byobufuzi naye ebyobufuzi bano nga boogera ebigambo tubyogera ne tuvaawo nga buli omu ate musanyufu nga mulamu bulungi ebigambo tebitta nsanyuse nnyo okuba ne bannange bano muganda wange Nsereko ne bali Kiwanda ate Kiwanda oyo twali naye nnyo mu paalamenti eyomusanvu twali bamusaayi muto ebiseera ebyo ey'omunaana wakomawo ey'omunaana nakomawo ate ye teyakomawo yali RDC yafuuka RDC awo sajja abadde mu bintu
malakabanga sirema kubuuza ku batulaba mwenna bannange mwebale kubeera ku NTV. Okay. Era sirema kubuuza ku bantu be Makindye East Constituency bengenda okusikira mu Parliament eddako. Sirema kubuuza ku banankyukakyuka bannanup mwenna gye muli bannange mugume ensolo ku kizigo kweri. Omubaka Muhammad Nsereko wa Kampala Central Sebo nsanyusa okulaba oluvannyuma lw'ekiseera ekineneko nenziramu n'okusaasira okufiirwa mwannyoko kyali kibi nnyo naye Katonda ayongere okubagumya. Amen. Yesebo. Mbalamusiza mwenna abatulaba ku makya kwa leero n'abali eyo nga mutuulira bulungi wano ku TV yaffe Nganze ya NTV programu ebigambo tebita. Neyongera okwebaza NTV okubeera nga etuwa omukisa guno okubeera nga tujja wano buli kiseera ate ne tuwanja ensonga ku lw'abantu abangi ffe nga bwe tuba tuziraba tekitegeeza nti ffe tusinga oziraba obulungi naye ffe tuba tubakubiramu ttooki ng'abakulembeze bammwe ate mmwe mufunemu okusensula n'okusengejja n'okulaba nga mujjamu ekisinga obulungi okutambuza eggwanga lyaffe naddala oditwala mu maaso. Mwebale nnyo mwebalire ddala era mwebale nnyo okumpa mukisa guno. Omubaka wa Mityana North Minister amyuka w'ebyobulambuzi ssentebe wa NRM mu Buganda sebo ebitiibwa bingi tukusanyukidde nnyo. Webale okujja. Abatulaba mbalamusiza amanya nze Kiwanda Godfrey Suubi nga omwami wa Lusimba bategeezezza mubaka wa Mityana North Minister omubeezi w'ebyobulambuzi ate era ssentebe wa NRM wa Buganda Region tubayita ba Vice Chairpersons. Njagala kubebaza n'okuba kulisa kubimu abaddemu ebadde very scientific ebya independence. Manyi nti amefuga gano gabadde mazibu nnyo abantu obajjukiza na bujjukiza nti wabaddewo independence kubanga yabadde very scientific tetwasobodde kubanga bulijjo bwe tubeera. Nyongera n'okwebaza Katonda okugulumiza Katonda okutukuuma mu kiseera kino ekizibu nnyo kye tulimu ekya COVID-19 naye mmanyi nti Katonda akyatukuuma ekisinga obukulu muyongera okwekuuma ekyala bubanga olina kyosobola okulya bulungi osobola okunywa ku nniimu yo osobola ebintu ebyangu teweetaaga we protecting nga bukyali. You must build your immunity nga bukyali olinawo enniimu yo osobola okuteekamu katungulu cumu osobola okuteekamu obutungulu osobola okuteekamu entangawuuzi n'ogigira bulungi ate famire buli ku makya abaana bonna gwe temulinda negwe n'abaana n'omukyala mukera ku makya ne muteekamu amazzi agookya buli munanywayo ekikopo kubanga kati ku COVID kye tusinga okwetaaga is to build immunity z'abantu. Tuyinza okuba tetujja kusooka kumalawo ekirwadde immunity tujja kugizimba naye tuli ate mu masaŋŋanzira mu ngeri endala. Nabaddeko n'omusawo mu wiiki eno gye tumalako olwaleero nga ngamba nti alabye abantu abalina ulcers ezirinnye mu myezi egiyise bangi okusinga be yali alabye. Naŋŋamba nti abantu beerunga ebintu ennaku zino bingi nnyo in the name of building immunity. Yes. So naye nga government as of now nga task force wetugenda okudda kati twagala yes tulowooza ojja kujjanjaba ojja kukebera naye kati twagala nnyo even preventive measures. Of course ebyo byonna birina okuba nga in place omuntu okwegendereza kyo ntikikola naye ng'ekimu kye twetaaga ennyo ndowooza kati basebo ne bannyabo okuteeka byonna mu mateeka nga bwe tuza wano mu studio masks tuzirina lwakuba nti studio zaffe ziri mu ngazi tusobola okwawo ne social distance naye ate era mu ngeri y'emu nammwe tubakubiriza gye muli okubanga musigala muzambala kuba ekirwadde ddala kino weekiri tubagaliza okuwuliriza. Tuli mu balwadde 95 kati wiiki ejja negenda okuggwako. Bwana wa Lusimbi omukulu kye yeerabidde obbaga nti alusa ziyinza okuba ziva ku njala nti tebakyalina mmere. Ate bw'oba tolya bulungi ate n'oyiwamu enniimu nga tewalidde na kulya kati babwana Kiwanda enniimu zo zibakolera kubanga asooka kuteekayo naye agamba abantu mulye enniimu naye nga bagiriira ku njala empitirivu ne bwe ziba enva zaffe zemulaba ezawaka endiirwa ekikulu ennyo kye twetaaga kugamba ndowooza omulamwa
just building mukwano gwange Kiwanda abaga nti kyemuba mukola mulye buli nniimu kwega enniimu 3 mu katale ziri ndowooza ku siringi 2,000 ati bwana Kiwanda awasenga 3 za sebo zoli mu baga wange gyenjogera kabe bityana bazirima mu lusuku bakola 13,000 batuyambe batuweerezeeko okay Entebbe wagenze ku independence ku independence agenze nabadde eggulu nakomawo nabadde eggulu nadde nyime badde bintu teka eggulu sasobodde kwa naye mbadde ngoberera naye nga bitambula bitya ku nsonga eno ey'ameefuga obiraba otya ebintu bwe bitambula kati generally nga Uganda yes nze bwe batula ensonga y'ameefuga ngitunula nga ziko mwami wa Lusimbi okusinga ku myaka 58 yes okuva jjo bwe nadde ndowoolereza ku programu yaffe naga nti okay bwetwogera ku nsonga y'ameefuga ntunulira Uganda nga ngigabanyamu kumpi ebitundu nga 4 ntunulira Uganda nga abafuzi b'amatwale tebannajja nentunulira Uganda nga abafuzi b'amatwale weebali nentunulira Uganda abafuzi b'amatwale nga amaze okugenda mu 1962 mu 1962 nentunulira Uganda aweesooka between 62 n'olwaleero gye myaka 58 kati gye myaka 58 najjo nentandika okugitemaatemamu bwetuna emyaka gina 58 najjo gibaddemu of course obuwonvu of course tuli mu ggulu ebina twali tubisuubira nti biteekwa okuba nga mwebiri ebizibu n'ebirungi bwetunulira ameefuga gaffe mu 62 nojja 62 jangu paka 7 nga mu 9 obote 1 obote 2 first Kabaka Mutesa as a first president jidadala paka kwa Amini you see a lot of turbulence n'ebintu bingi nnyo bw'otunulira kuva ku 7 mu 9 ate paka 86 obote 2 abeererawo Amin bamuwangula tugenda mu obote 2 President Museveni atandika okujja utaluweero lyawo kuva mu 86 lutwatwa mubuuka yes lutwa waliawo kuva mu 86 paka 86 olaba olutalo lutuyita the liberation war. By the way, that liberation war by February no tujja kubeera nga tuweza 40 years of that 40 years myaka anakitegeeza bikintu kinene nnyo kiri tarehe 6 yes tarehe 6 ya February nga 2 after and that is of course bw'otunulira myaka 40 kati basebo ne banyabo bwe ntunuulira Uganda that's how I look at it ne atulaba njagala ekifaananyi ekyo otandika okukifuna mayi waliwo endowooza abantu nti Uganda etandika mu 1962 we had even Uganda before n'ebizibu byonna byemulaba ebiro twabirina n'ebintu ebirala bingi ebibaddewo ezimu ku challenges zetuli mu kunogera eddagala olwaleero era zaaliwo ne mu kiseera ekyo then mu myaka egyo 38 ate nendyoka 58 nendyoka ntunira mu gino 35 where nze nga my political party tebadde of course nga endowooza yange ideology ya movement ngasooka kuba movement then nefuuka political party ya NRM webadde nga eri mu steering kubanga ku myaka 58 kituufu kyo kiri nti nze mwe musinze okulyako ekinene ffe tusinze okukirya fraction enene naye ndowooza in terms of years mu myaka ffe tusinze okubaako ne portion enene gye tukulembedde nga resistance movement oluvannyuma ate nga national resistance movement party basebo ne banyabo tulina ebintu bingi bye tutunuulidde mu period eyo naye okukitegeera obulungi ennyo n'okulaba contribution eya NRM kubanga tosobola kubyawula tosobola kwawula myaka 58 ku national resistance movement kubanga ngera bamuga nti portion gye tuliako bwe guba mucungwa bw'ogusalamu n'olaga nti nno ku bitundu kuba that is almost I think 65% it's been under NRM. That is a very big percentage. Jendowooza nti we are really tuli responsible ku bintu byonna ebibaddewo especially in this 35 years out of the 58. I see a great ndaba enkyukakyuka ey'omuggundu ndaba okugenda mu maaso nga Uganda
emyaka gire gisooka before abafuzi b'amatwale of course tulabawo oyinza okuba bwetusoma mu bitabo n'ebirala bingi bwe tubitunuulira olaba nti mwalimu ebintu bingi naye kati kansooka ate ntunule ku myaka gino we batufugira abafugi b'amatwale amatwale babeerera wano ebintu bingi byaliwo naye ekimu ku kyo mwalimu kyenalwadde ntunanga infrastructure development gye bagezaako okuteekawo infrastructure bazimba Uganda Railway balinawo ko enguudo ezimu ze bazimbyeko balinawo ko ebintu ebimu bibateeseeko amaanyi n'ebimu bye tulaba ebizimbe Parliament of Uganda bizimbe nga Bulange n'ebirala bingi ebyakolebwa wakati awo naye by the way n'ebintu ebimu bitubadde tulabako ebiri durable obutunira noga nti abasajja bano baali wano batufuga naye olwembi batikao naye nga nze myaka egyo nadde ntuna both exploitative ate mwalimu just okunyunyunta bateekawo ekintu olw'okwagala okutuukiriza kye baagala ate era ne bimu oluvannyuma bye twalaba maybe byali bisobola okutuyambako okulaakulanya eggwanga lyaffe bwe tukwata obuyinza awo obunyunyunsi yes mulimuko obunyunyunsi bwe tukwata obuyinza mu 62 twakwata obuyinza when we were not ready mwalimu okubeera ntwali tetweteesiteese bulungi twabika mu kiseera ekyo walingawo bino struggle I just imagine nti mwalimu abantu banga struggle but they were not ready we are not very ready for leadership chovola abantu twafuna turbulence twafuna obusambattuko bungi nnyo ogenda okuteerateera nti from 1962 paka 1986 okubanga abatereera mbwe banyonyi webitererera nti kati tutuuse tutandise naye n'emyaka egyo egisooka okuva mu 86 okutuuka 96 still entalo ezalwanirwamu mulimu Lakwenya mulimu Pitotayi mulimu Agrawuri mulimu zino ntalo z'abamusecheru mulimu zineza entalo I counted over 35 rebel groups ezajja wakati awo olwokuba nti Katonda yali ayambe President Museveni of course ne leadership twebaza Katonda nti mu kiseera ekyo President Museveni ne NRM ne National Resistance Army bagezaako not just to suppress naye okwogeraganya n'abantu bano nabadde njogera n'omu ku bakulu b'amagye nemubuuza nti naga nti entalo zonna zemulaba newankubadde ebirala muba temubiraba naye zonna tuzi endings up with peace talks nemugamba yisha nagamba teri lutalo lwe tulwanye ne tutalumaliriza na peace talks n'olwakonyi lwennyini of course peace talks waziraba nnyingi nnyo tewagwayo nti balumadde ne wazira balugunda genda egindi owekitiibwa Nobert Mao peace talks zigenze South Sudan zikomyewo bogeddeko ezaggwanga Saabayeekera talabiseeko kuteekako but there were peace talks nali mwadde mbuuza Lakwena agamba yes even Alice Lakwena in peace talks were there so period eyo gye tulowooza almost 20 years naye olina okujawula even to NRM nti that period fena nga bannayuganda twali kulwana tulabe tustabilizinze tutya eggwanga lyaffe today emyaka gino ntandika okutunda okuva mu 2005 2011 up to almost that is about 15 years basebo ne banyabo ndaba nti bwe banyonyi that is now like a take off stage tuli ku take off yes we on take off stage to we are kati bwe tutuuka waggulu banga mbadde muli mu mmotoka mbadde ole mu bus tuli ku chorus binnya buyinza okuba nka akanya kabaddemu ekali kayinza okubeerawo ko but tumata wadde wakala naye luli waggwanga ne mukinya nga tumalina kumanya kubanga waliwo emabega kaawo oluguudo lwaffe olw'Emityana abantu baluyitanga lulimu ebinnya naye waliwo batuuka nkisanga baga nti oluguudo lw'Emityana tebakyaluyita oluguudo olulimu ebinnya nga baluyita ebinnya ebirimu oluguudo ebinnya nga bingi okusinga oluguudo so by now bwe mba njogera ku Uganda njogerako ng'oluguudo olulimu ku binnya ebyenfuna briefly ebyenfuna biri biti abantu babirina mu mikono gyabwe yes ebyenfuna omanyire bwoba otunula ebyenfuna obitunulira both economic development ne economic growth mu byobugagga b'abantu ane byenkulaakulana emisingi egiriwo kubanga emisingi egyo giteekeddwawo gye giyamba ate abantu okuteeka ensimbi mu nsawo zaabwe bwe ntunuulira olwaleero emisingi egiriwo egiteekeddwawo olaba nti gisobola nnyo okuyamba abantu okuteeka ensimbi mu nsawo newankubadde nabo nga bwengamba nti muyinza okusaba nti oluguudo we luli lulungi naye mulimuko okukinnya kati ekyokulabirako bw'otunula enguudo ezikoleddwa enguudo omuntu ayinza obutayagala kwogera ku kino naye njagala nkubuulire mwami wa Lusimbi nze nkulira ekikandwa
Banzale Chikandwa Mugombola Chikandwa eri ku luguudo lwa Hoima Road twakulaba tuyita bakikandwa ekyettaka because ku luguudo kuliko Chikandwa za mirundi ebiwo Chikandwa ekyeno ku Colas neri ku Chikandwa waffe walinga wettaka of course today tutasobola kubyawula naye ng'ogyeko ekyo I worked in Karamujja nga mwami gundi bwakutegeezezza mwami Bamabikke bwe bali mu parliament y'omunaana naye ng'okuva wano okutuuka e Moroto kuva e Moroto okutuuka e Kabongo kuva e Kabongo okutuuka e Karenga kuva e Karenga ogende na Mukora you can't believe nti oyina okwetaaga maybe like ennaku ezigenda nga mu nnaku nga nnya ng'otambula butambuzi today gwetaaga olunaku lumu within 24 hours omaze almost okwetooloola ekintu kino kyonna ekyo so that's one enguudo wali ku scale ya 10 oyinza kwewameka ku scale ya 10 okusinza kilometers twongeddeko tuli about 75%. Ku scale ya 10 olinako 75%. Amalwaliro awo tekikola bubi ne bwozimbirako ab'Ekongo ezaabwe Kongo by the way ekintu kya Kongo nakyo kiri mu kuteekateeka kwekumu kubanga olwaleero botandiko kiri tetutunyanga luguudo lwokka tukirindirira mu ngeri ya byanfuna gyeyogedde because twagala akatale okugaziwa wetaaga bino byonna okuba nti actually si lwe luguudo lugenda okusoboka twakolako n'oluguudo okuyambako aba South Sudan okubeera nti tusobola okuyingira Juba and kubanga tugezaaga nti obutale buno bweyongere okugaziwa oluguudo muluteekamu ssente then mbeera nti n'ebintu by'abantu bisobola okutambula bwetwogera ku nsonga y'amalwaliro Mwami wa Lusimbi ng'omaliriza yes nga maliriza ensonga y'amalwaliro ensonga y'amalwaliro lwaki njogerako nti abantu abaganda batunda njoga nti bannange twalina mulago nze nakulanga ndaba when I was growing up in my village mu kyalo kyaffe twalina akalwaliro kamu nga kali ku parish ye Bukalamuli nga kali ku parish bwebu parish mu Katoliki kyebayita bwazikazaako kyekigo ku kigo kyaffe nga tulinako eddwaliro limu olwaleero in almost every parish kuba kati wenjogerera nti out of the 32 parishes in my constituency tulina obulwaliro obusookerwako obwemeruka Kajoji obona ndozo obulwaliro nga 9 and at every sub county tulinako kituyita sub-county health center 3 in my constituency na theater ubalongooseza abantu bulinga bumeka obulwaliro kakati every sub-county okusinga ku police yaffe mu buli gombola tulinamu eddwaliro bayita health center 3 ako kuli maternity omukyala basobola okuzaala basobola okunywera eddagala tululi twali tetusobola ninga n'okukirowoozaako omukyala okuzaala abantu we bagenda mu bagenyumirizaamu oluusi oyinza okusanga nti tulina eddagala lifulumizibwa mu kwota monthly nosanga omuntu agenze mu wiiki esembayo eddagala natalisangawo naye alina abasawo basanga nga nti okay obulwadde buno bwolwadde tuyinza okweddagala nyo tetulirina naye bw'obanga osobola okulifuna booti naye nga atleast omuntu asobodde okufuna that technical advice nze njawo tutuuseewo mu byobugagga abantu basinawoko kasente katono nnyo kenjagala okusembyayo katono nnyo government yasuubiza middle income eteesewo opportunity by 2020 yes ntya nnyo gamba abantu nze ndi kyakulabirako I come from one of the poorest families mu Uganda banzalamu emu ku family esinga okuba enjavu ne ku myaka 25 I was a member of parliament at 25 years that means nti government yaffe ne NRM eteeseewo embeera esobozesa buli muntu okwetabamu wena bwe natandika kuba ne Mabikko nga tuli bato Mabikko yo bavira ku university of course obaali ba boss baffe nnyo nga n'okumusembera tusobola na kumusemberera because they were reeling ujja mu kibuga yali wa Democratic Party by then UIDP they were like our consultants nekyenga bagamba nti even by that time nti embeera eyo government eno gye yateekawo kyengamba nti mu kwefuga kuno okwefuga kuno kwatuyamba to the extent nti engeri nali mugye kukuttemu nti eteesewo equal opportunity eri bonna abaavu ne tusinkana bano bamwami Nserekere Kampala abaana babaloodi mubaka Nsereko comment yo ku independence tumale tukwate ku nsonga mulaba mwami Kiwanda mulese n'ayogera ebintu era sinajje mugabo batuuseeko byonna Kiwanda afaanana nga kwoki ayinza okuddira n'awagira omuzambi olw'okuba onyonya golden boot ne bwe yeeteeba mu ggoolo y'ekkooti n'asanyuka n'akakasita ziweze ati Kiwanda yali asobola okwogerera gavumenti zonna bw'eba yamiini yali asobola ogyogerera kubanga yeroolo ya mwami Kiwanda kusiiga kazigo ne weekatali naye katukkirize nti bwe buvunaanyizibwa ye bwe yasabanga omuntu okumyuka ssentebe w'NRM era bambi Honorable Kiwanda byayogera si bye bimuli ku mutima. Kuba naye bw'omufulumya n'omubuuza nti ddala ssente z'ogambye abantu bazirina
nkakasa naye akimanyi mu mutima gwe kuba ate ffenna tugenda kusinkana Mukama Katonda oluvannyuma naye akimanyi bulungi nti abantu baavu. Mwami Kiwanda baba boogera ku independence nti Uganda okufuna obwetwaze kitegeeza waliwo ekiseera Uganda bwe yali teyina bukulembeze nga buli mu mikono gy'abannansi baffe. Ddala kituufu saagala kujja nnyo kwogera nze ku gavumenti yaabwe kwanjogere ku byaliwo. Mmwe mujja kusensula mubanye bamaami Kiwanda emyaka 35 na in fact gigwira ddala mwana kuba Mwami Museveni yali Minister wa Defense mu kinaana si bwe kiri Mwami Kiwanda. Kaakati bo kye bayongedde ku ggwanga lye. Bannaffe bwe bajjira mu kampani ya Imperial British East African Company IBEACO baali bazze kutufuga ng'abafuzi b'amatwale 1886 bwe baatuula ebbaliini buli omu yatugabana. Nze ngamba the biggest misgiving eri omuddugavu bwe butekkiririzaamu. Omuddugavu tategeerangako nti ye ayina obuvumu n'amaanyi n'obusobozi obwejja ku ddaala erimu neyeetiisa ku ddaala eddala. Ekyo nno omuzungu kye yasooka okukola ng'ajja eri omuddugavu kumumalamu confidence. Era bwe yajja mu 1894 n'asimba fulaaga ya Bungereza, I think yali Gerald Poto, wali called Kampala nga Kapere Lugard amaze omukolera ground n'aga nti mwe tuzze kubakuuma. Okuviira ddala Uganda we yatandikira paka ku signing endagaano y'olwenda, Uganda was built on deception. Bulimba Bwennyini eyajja teyagamba nti nze kufuga, yagamba nze kukuuma. Mu kukuuma okwo abantu tebaategeera nti buli kimu yali akitwala. Okuviira ddala endagaano y'olwenda bwe yasayiningibwa mutunuulire ebintu bisatu. Ekisooka bajjangawo ab'amaanyi, baasooka ne bakubaganya abalina amaanyi, Mwanga ne Kaabaleega. Entalo zaalwanibwa okuviira ddala mu 1808 paka 1896 nga bakubaganya bano ababiri bonna amaanyi gabaggwera kyagenda okuwunzika nga bonna babafulumizza babawaŋŋangusizza. Ekitegeeza buli ayagala okufuluga Munnayuganda asookera ku kisooka. Ddira ab'amaanyi bakubaganye kye bayita divide and rule. Bwe yatwawula omuzungu n'amanya nti bano bawedde ng'abaddugavu buli omu asooka kutunuulira selfish interests ze, nze n'abaawo ntya. Mu n'abaawo nti oyo mwe yava n'addira ng'awaŋŋangusizza Ssekabaka Mwanga ne bakwatwa Ssekabaka Daudi Chwa eyali omwana omuto n'amanya nti aliko bameka abasatu nti Zakariya Kisinjiri, Stanislas Mugwanya ne Apollo Kaggwa. N'amanya nti bano bo bagamba mwe mugenda kufunamu wali mututeereko omukono. Nga baddira nga bawandiika nti mmwe muweerebbwa ettaka bwe muti. Era abaami abaaliwo mu kiseera ekyo babagabanya ensi bo nga bwe baali bagyagala. Wamu n'abataka abaaliwo abasigadde ne batafuna. Ku mayiro ze baagaba baagabira wali n'omwana omuto Ssekabaka eyaliwo mu kiseera ekyo ne bamuwaako. Ne bamala ne bamugamba kati tusayininze eno ndagaano eyo teyali ndagaano. Kuba oli bwagamba nti nzize ntusayininga endagaano ey'okukuuma 19 Buganda Agreement, Sahare Johnston ne bakwata ne bakutwalako mayiro 9 gwakakoba katutti. yali yakugabana. Ate kugabana kukujjako ne baddira buli wali prime ne bakujjako ne bamala ne bagga kati osigazza buno. Ate nazo ne bakwata ne baduldingawo klasi y'abayina n'abatayina. Ng'abayina bayina kugenda w'abaami ne babawaako, erisigadde ne balikwasa Kabaka ne ofiisi ye nga bwe baabirambika bwe batyo, eryasigala ne balitwala. Ekitegeeza okuviira ddala ku gavumenti y'abanyuunyuuzi kye baasooka okukola, baamanya nti factor ya production esooka ly'ettaka. Omuntu yenna okubaako ky'asobola okukola abeera n'ttaka. Gavumenti n'ekwata ettaka ly'abannansi seeno yennyini eya Queen n'eritwala ze mayiro 9,000 square miles n'ega nti kati lino lyaffe. Mwe muli omuli ebibira eby'obugagga, we muvuba, we mukola buli kimwe wali economic activity n'ekibuga kino kyonna kye tutuddeko ekya Kampala. Meaning batandikirawo mu ndagaano eyo yennyini nga bakwavuwaza. They took out
they took your most precious item lyettaka bakumazeemu amaanyi bwe bamalaawo ne bakulambika nti mu ndagaano eyo buli ayina akasiisira ajja tuwa omusolo twazze kukuuma gye baleeta nti heart and gun tax ayina akasiisira mpa omusolo n'ayina emmundu mujjako omusolo amakulu mu ebyo mwenna abatulaba nti ono akugjeeko obwannannyini ku kwesalirawo omuntu yenna kasita atandika okuwooza olwo oba ofuuse muddu gy'ali era oba oliwo ku mmaseye owulira kye bayita okukuuma abakulu abo bwe baamala ekyo ne baleeta karensi eyaabwe bakuggyako amaanyi ag'okukolagana n'omulala before mwawanyisiganyanga ebintu nga waliwo ne rupiya y'omuyindi bano abaali bajja gye bayitanga rupi oba kawari shells kakati abakulu bwe bajja nga bazze otusuubula mu imperial british east african company olwo ne bakumatiza nti akati eno company ebadde eweereza ku lwa queen kati sayiningira ddala ne queen era baabuwe ng'omuddugavu akiraba nti kya kitalo nnyo okusayininga endagaano ne queen era ffe twasayininze n'abakyala waaki mu mukiise we Sahara Johnston kumbe mwetunda mwenna mwemalawo mu kwetunda okwo bakwata omuddugavu bamuggyako amaanyi ge aga ssente bassebo ne bannyaba abandaba kyova olaba buli gavumenti ekyuka ne ssente endala kubanga omuntu yenna ayina pawa ekugaa nti zino zenkuwaddeko zino nzikugjeeko aba akuteereddewo ekigamba nti gwe ofuuka omukozi wange nze mbasitawo kyova olaba omuntu yenna obukulembeze mwenna kyembabuulira kkiriza oba gaana gwe bw'oba oli independent manya oba bino birinako obuvunaanyizibwa emmundu afuga military ne poliisi ekyokubiri ettaka bw'oba oliyina omanya oli independent naye bw'oba toliyina manya toli independent ng'osobola oddisigako amateeka ekyokusatu ye sente he who controls the central bank controls you sente cash kakati bano abaawano ne bajja ne bakulowoozesa nti nabo ate be bafuga sente ziri mu banka bo bafugako musolo ogwo amaanyi g'essente mwami Kiwanda z'akozesa naawe eza Uganda zisinziira ku ddoola ya Amerika bweyimiridde ne gy'oyinako mu reserves zo kwe bapimira kitegeeza tolina bwetwaze sente oyo mpunguufu nnyo nti tewaliwo nsi egiteeka ku minzaani kupima zaayo era mwami Kiwanda akimanyi bulungi nnyo nti shiringi ye ne bw'obuuka wali ekigaali tekola kubanga teri agiteekamu kitiibwa mu East Africa yonna yesinga obupunguufu kakati tujja nti omuzungu ya brainwashinga omuddugavu n'amuggyako buli kimu ekikye abasajja olwajja bo baasiga emisingi kubanga bo baali omusingi gwali gwakutunyaga nakutujjako bwaffe unfortunately ne be baasikiza bagenda mu maaso okukola mulimu gwe gumu just kuteekawo omuddugavu ayambeko abazungu okutunyaga enjawulo yeeno nti abaasayininga bazaakaliya kisingiri abaliwo mu kiseera ekyo bo baabawanga ttaka bwe baabawa ettaka bo ne basayininga ebyobugagga byaffe byonna bigende bano abaliwo bamwami Kiwanda bo babakuumira mu ntebe ne baddira ne basayininga amafuta gaffe gonna gakola eki gagende era mwabaddewo ng'omukolo munene mulungi nnyo naye nga Uganda esayininga nti amafuta gano ne pipeline tugiwadde aba Total Bafaransa ne tugiwa n'Abachina aba Sinoko bagatwale bwe banaamala Uganda esigazeeko ebitundu 2 ku buli 100 bali batwale ebitundu 8 meefuga ki omukulu gayogerako atunuulire kampuni ezisima gold kuba bali bannaffe olwajja mu 1896 ne bazimba leero okuviira ddala e Mombasa nekoona mu Uganda ne bajja extendinga ndowooza 1927 netuukira ddala e Kasese kujjayo kopa ne bagitwala e Namasagali okujjayo pamba ne bajambusa paka mu West Nile n'ewalala okujjayo tobacco nga bye bakimye bo babimanyi kati bali bo twabategeera nti baali banyuunyuuzi mwami Kiwanda ye kyalina okujja wano tulaga nti bo ente ze bakama bazizaamu nabo si banyuunyuusi abali mu ddiba ly'omuddugavu ekyo omuddugavu kyalina okwerwanako tudde kyova olaba nti omukulembeze waabwe bw'aba ayimiridde ng'ayogera ayigiriza nnyo abantu ng'abagaa temusomesa baana history tye mubasomese bino ebya sayansi gy'oli omutwe ogwange tegulisobola kukwata sayansi na history mulundi gumu kuba omuntu yenna ayagala okutta heritage ye
asooka kwerabiza history bakiwanda batya history kyekina nti kyegamba nti Yafaayo. tebasobola mwanalayizinga mujjamu nti olyo omufuzi w'amatwale mwami Kiwanda gwayise omunyuunyunsi ekituufu si kikyamu yali munyuunyunsi naye gwe twazaawo atuyambye eki kyekiri kyobuuziza ng'otandika nti singa oteekawo ballot paper n'ogamba omuntu tukuwe pasipoti ya Bungereza oba ya Uganda bannayuganda bajja kusimba layini ng'aga nti tetulina kye twafunamu katugende n'eri ne bwote simu wano batono nnyo abasobola okuga nti waayi katusigaze ya Uganda waayi pasipoti ya Uganda tekyaweebwa kitiibwa bamwami Kiwanda bwe bagikuwa emyaka 10 giba teginnaggwako nga bagamba tukyusizza komawo osasula endala munnansi talina kyeyenyumiriza mu nsi ye ng'ensi ekimukoledde kakati mu byonna ebyo nkujjaawo tugenze mu byenfuna bannaffe kyekiri kyenkugambye nti olw'okuba omuddugavu teyekkiririzaamu we baatulekera emyaka 7 emabega kopa gwe baaleka basima we yakoma si nti waliyo olutalo ekaseese naye we yakoma kubanga omuddugavu teyekkiririzaamu kumanya nti kopa bw'omulifayiningire ejjinja n'omusmeltinga n'okolamu kopa cathodes nakati mu electronics yonna mwatambula telekomu mwonna yatambulira waya bakyazikola yes tebalekanga yes cobalt okitegeera era twamanyanga nti copper mining ali Kirembe smelting ali Jjinja amakolero ago bwe gaggala definitely n'ejjinja emirimu gyavaawo ebiyimirizaawo ebibuga mu nsi yonna ebikuza ebibuga bino wammanga ekisooka kaba makolero kubanga amakolero gakuŋŋaanya abagakoleramu amakolero agaaliwo gonna Uganda bwe yali amaze okufuna obwetwaze bagalekera gavumenti ya Uganda kyetubuuza mwami Kiwanda kimu bannayuganda kye bakubuuza nti bye twasikira byalagawa bwe baali abazungu bagenda bakulekera UEB yatundibwamu n'emenyebwamu 3 bwe baali bagenda ne bakulekera leerwe eyo yasigaza byuma bwe baali bagenda ne bakulekera Telecom eyo baagiri eri mu liquidation yonna mugimanyi bulungi era nayo bajawulamu backbone bagiguzaako balala kampuni eyandibadde ya gavumenti ey'amaanyi eyo tekyaliwo kubanga gavumenti ya mwami Kiwanda olwajja yo yasooka bagaffe tetusuubula naye mu butasuubula neddira eggwanga eryali lyakafuna obwetwaze mu 94 lyo ne likuweereza MTN wano n'esuubula South Africa ne likuweereza Escom yo n'esuubula wano mu masannyalaze gwe tosobola vote of no confidence mu bantu bo kyova olaba abantu abamu baatuuka okubuuza nti omukulu bw'aba atuuse ng'agamba bo gavumenti yaabwe tesobola kubeera mu busuubuzi akola ki ku ntebe yaveeyo abantu bamulage nti new minds new ideas zisobola okukuuma ebyobugagga bakadde baffe bye baateekamu omusolo mu mbeera ey'obulumi mu kulumwa okungi ne bibaawo nti mwayina amasomero bw'otuuka ku masomero bamwami Kiwanda ge bayina ge bazimbye ogalaba gonna gali gati abaana tebasomeranga miti nti bwewagendanga e Masaka n'ogenda ekyankoole n'omanya nti lino kirya Saaka nti liri Agakaani nti libukulula nti lino Ogundi St Henry's College kitovu n'olitunuulira nga naawe essomero likwegombesa okulaba nti Nyakasula School Mwai Museveni yasomera Ntale entale gye yasomera yatunuulire masomero ki ge yakateekawo bw'otunuulira lye yateeka e Rushere banne mwe balina okusomera olitunuulira naye ne weewuunya amasomero tegalina bisaawe tegalina musingi ba headmaster ne ba headmistresses basasulwa bubi abasomesa tebalina mayumba nze nkuwa ekyokulabirako nti gavumenti ziri bwe zaalaba ezasookawo nti tusobola okwemployinga abantu okuweereza gavumenti omukozi wa gavumenti oyinza okuba tolina kinene nnyo ky'omusasula naye bw'oba agula mu dduuka lye limu naawe saasire owa poliisi ffenna atuweereza atukuuma asuula ebweru afuna emitwalo 43 kitegeeza owa poliisi ayina okulya n'abaana be bwe baba 6 siringi omutwalo gumu mu 1200 oba mu 1300 buli lunaku nga n'owa boda tazikola mwami Kiwanda akimanyi kati gavumenti ya mwami Kiwanda yo kennyini yesinga okuwa abantu ssente ntono ate ne baga nti erwanisa nguzi agula mu dduuka lye limu naawe bw'otunulira omufuzi w'ettwale genda ku Kira Road Police Station oba poliisi zonna olabe poliisi gye yakulekera 1958 olabe CPS gye yakulekera
ne bamwami Kiwanda gye bazimbi olabe ba senior officers Bazimbye ne ba constables we baali basula bano babasuza mu uniport ozaawuza kateni musula mu family ennyanya ekyo kyoyita obwetwaze kyoyita okubeera nga bali baava muli ani asinze okunyunyunta banne ono eyasikira kubanga bakadde baffe bagenda ne bava mu bulamu bw'ensi eno ne babalekera abasika omusika naddira n'atunda buli kimu ate ne bimuggwako naye n'asigala nga munaku ng'ate asabiriza ab'okumwanjo we baagendera abafuzi b'amatwale tebaatuleka nabbanja n'eri olwaleero gavumenti ya mwami Kiwanda tuli mu mabanja ndowooza ga tiriyoni kumpi 7 agamu nga bagewoze mu kubannansi abalala bweru biliyoni 7 eza dola biliyoni 7 eza dola trillion ziringa trillion 21 tulimu trillions naye nga sente zaffe na GDP gye tuproducing ndowooza tulinga mu trillion 45 ate national budget etambuliranga mu trillion 25 kwe gasinga buli omu atugamutuddiza ezaffe Uganda eyinza okusinkana nga naye eboyeddwa ebintu byayo naye mu byonna njagala okugamba Mwami Kiwanda nga nkomawo nti abantu bammwe bandibadde benkanya eri bannansi kyova olaba nti ogambye ndi wabadde oyita mu buli kifo nga tomanyi oba independence tebagyenyumirizaamu you've not made them feel that this country belongs to them. The feeling is that this country belongs to a certain section of people. Regime after regime evaawo ekulembeza kimu sectarian policy mu ngabana y'emirimu era Mwami Kiwanda kino si kyakukisa twakiteesaako ne mu parliament nga Equal Opportunities Commission ereese ekintu kyayo kyereese report yaayo ne bakugamba nti bw'ogenda mu magye abantu bonna bagabayingiza kyenkanyi naye enkuza y'abantu eyawukana bw'ogenda mu poliisi kyekimu nti omuntu abadde senior officer okumala emyaka 2 constable okumala emyaka 2 nga takuzibwangako ng'ebitabo abiyina ng'emirimu agikoze kozi muzimusindiseeko naye nga ranka zaabwe olujja zikomaawo ne message zijja emyaka 10 emabega okuva 2011 batono bokka abakuzibwako nga bano abawansi tebakuzibwa ng'ate gwe okimanyi bulungi nti omusaala gw'omupoliisi gutandikira na ranka sina deployment ebyo bibadde mu civil service kumpi yonna bw'ogenda ku bitongole ebyenjawulo enensi yaffe Uganda bwe mutagifuule nga yaffe ffenna bannayuganda zentalo z'obadde oyogerako kubanga buli kabinja akajja Idi Amin bwajja ng'abantu balaba abakakwa n'abanubbi era nsobola obba kusomera ate nga si kya bulimba nti wagendanga ku gavana wa South Buganda nga ye Kasimu Ramadhan n'ogenda ku komanda wa special branch ndowooza ye yali Kanaiza Akamalia Mungu nga bw'okita akiweereza Nasuru bw'akijjako Nasuru akiweereza Mustafa Adirisi bw'akita akiweereza Kamisi Safi kyawukana kino ekyammwe olwaleero ng'oggyeko okuteekawo bistructures by'ekibiina gwe Mwami Kiwanda bakuteekewo ng'ekifaananyi toyina buyinza yadde n'empeke naawe ekyo kimanyi nti minisita ewammwe talina buyinza alindirira permanent secretary yaba amubuulira ekyokukola bino tubyogerako lunye kubanga yeesigaliza okulonda aba permanent secretary mulala bw'abalonda ne babaweereza mu vetting mugenda okutuukayo nga n'abalina obba vetting balala eno ensi okujjako ng'abantu tukkiriza nti tugigabane kyenkanyi abantu bwe babyogerako nga muga nti ffe basosoze eno ensi erimu Abajaluwo eno ensi erimu Abagisu eno ensi erimu Abasoga eno ensi erimu Abaganda eno ensi erimu Abalugwala eno ensi erimu Abakyoli erimu n'Abalango si ya ggwanga limu naye genda mu buli kitongole oyinza okulowooza nti eno ensi abaagikolerera n'abaagigabana baggwanga limu bannaffe nkibabuulira si mwoyo mubi naye mujja kuleetera abantu obbakyawa abantu ffe baba batugamba nti wana nsereko bino ebintu mwe musobola obyogerako bannaffe basusiza omululu independence tebagitekolera bantu baggwanga limu bamaka gamu kyova olaba nti abantu batuuse okulwana bwe bamaze okulya ne bagabana eggwanga lyonna kati batandise kulwanira mu famire nti famire ya gundi evaasinga famire ya gundi abantu mwabasanga nga ku nnyanja eyo sebo njagala nnambika ensonga zange nziwindinga mwabasanga nga nnyanja nabagyeyagalirako abantu mubagobye ku nnyanja kubanga mutegedde nti ennuuni ya bbeeyi
bano bannaffe banyonyi terima muwembe esanga mulimire abalunnyanja bonna mubakubye ng'ekibakubya si kuvuba bubi tewabaawo akulimba ebbeeyi y'ennuuni yalinnya ennuuni eri ku miliyoni 7 ennyanja mugikwasiza mugiwadde abachina kubanga be muyise bamusiga nsimbi abazze abantu banna Uganda investor wa small business tosobola muwa bbanja kutandikirako muddidde abavudde ebweru mube ba investor kwegamba enseena abantu tebali independent musoosowaza ava ebweru ne mukwata ne mumuwa ettaka ne mumuwa tax holiday ne mu nti oyo musiga nsimbi yono omunyuunyuusa eyagenda kakati bano bamukomyawo mu banka ewaabwe yeewolera ku 1% gwano weewolera ku 27%. Eddakiika ziri 7 weewolera ku 27%. Bw'ajja wano sebo njagala nkuwulire ye bamuwa ettaka lya bwereere ne bamusonyiwa emisolo gyonna n'ayingiza abakozi be nga bwe baagala. Ono mwami Kiwanda enguudo z'ayogerako agenda alaba abachina bonna be bazikolako. Abachina abasibe eri eno be bawa work permit. Wano tulina bayinginiya abasobola okukola enguudo naye bamwami Kiwanda kye batya nti abachina bo bagaba enguzi bana abannansi tebajja kubawa nguzi ate bakulimba nti munnansi tasobola kuzimba luguudo. Basebo ne bannyabo obwetwaze bano abakulu bwe boogerako bana abampadde ekiseera kiwanvu okibayitiramu banka za wano mwami Kiwanda ez'abannansi zaagwa banka zaano zaagwa basigaza zeebwe comment ku independence to nga tetunaba kugenda ku tubanga obuyinza tebaga kuva mu buyinza ate buyinza nakazinda tubaga mukama wange simanyi dakika 12 yeeyongeddemu 3 ne yeewolayo n'endala emu Mabika yes. Ensonga esooka abantu babulibwa amazima mpulidde muganda wange Nsereko ng'alwana n'okunyonyera embeera eriwo abantu babulibwa amazima nti nga abazungu baatukira Berlin ne bakecula Africa ne bamala okuva e Berlin ne bajja ku ground ne batematema ne bayingira sphere zaabwe ekyo tekikyukanga embeera yekyali yemu bano bagundi Musereko bayogerako bano bannaffe Bakiwanda bifaananyi ebintu ebikulu mu Africa bisalibwawo London bisalibwawo Washington bisalibwawo France bano bonna bano boolaba bakozi babali awo tulina okutandikira bw'oba oyagala okutegeera ensonga banange bano sometimes yes balina ebyabwe balemye okukola naye tulina okitresinga kiva ku ki kiva ku nsonga nti bano abaliko kati bamwami Museveni bakozi bukozi b'abazungu bino byotubuuza ekongo byayogeddeko bano bino byabadde ayogerako mwami Museveni tagenze kongo ku lulwe alina gwakolera mwami Museveni tagenda nga Somalia ku lulwe Kongo yakulaza agazi yakatali ulira ngina kubulira ebyo byonna Somalia Pan-Africanism tulaba tufairinga okufuna okutegeera obulwadde ne tuwa eddagala ekyamu tetugenda nga Southern Sudan lwakuba tuli ba Pan-Africans tetugenda nga Somalia lwakuba twagala nnyo Africa tetugenda kuzimba nguudo Kongo lwakuba twagala nnyo Africa tulina betukolera era ekyo gwe okitegeera bino byonna tujja kujja nga tubisootinga Uganda tefunanga independence ebyembi bano Bakiwanda tasobola kutunula mu kamera n'abulira ensi nti bannange tetufunanga independence bwe majagala kukola kino ng'onansika bwe majagala kukola kino ng'onansika naye kye bakola nabo balira mu kavuyo bye bino muganda wange Nsereko bina byayogera kwegamba bano batekinza advantage nga mwami Museveni batekinza advantage ya COVID tembereze njikozesa ntyo okunyamba kati embeera yajja ng'abakulu bano tebalina kye bayinza kwesalirawo okujjako ng'abazungu bakkiriza kakati abazungu baaliwa n'emyaka 7 ffe tubadde wano ffe twefuze emyaka kigenda mu 6 singa abazungu basigala wano Uganda yali badde yanjawulo nnyo newe tuli waliwo akatono akakoleddwa naye ate twali badde walako actually wala nnyo n'okusinga
akatono kalimu wetuli kalinga muwa kakati areas ki abazungu bava wano nga tebeyagalidde naye abazungu ne batukolera ettima era kati bye bitawanya abazungu batukolera ettima bagamba mutujja mu kintu kyaffe kino kyetubadde tuzimbye mbu mwagala independence abamugeze na mu nsiko nga Zimbabwe zigeze mu nsiko zaani zigeze mu Afrika becyanze agamba tugenda naffe kubalagako akati ne batuwa flag bendera naye buli kimu bakyesigaliza bulide mugana yango nagamba baleka na makolero gali ludawa baleka amakolero nyinyi bamalo galeka wano bwetwatereza tebajja bagatwala MTN yani MTN gobuza MTN yani Escom jo badoyogerako yani gotola abandi bano bakiwanda ba masinare bambadde masuuti bakubuzabuza nti balina obuyinza nga tebabulina masinare nga kiba kinene masinare abajje pangisa ba masinare abatekinze advantage of a situation nti bali bakama baabwe babagamba bakole kino naye nabo banne byabwe balina okukola ki okuyisaawo kakati Uganda yali ku level utafuna independence ya South Korea ya Indonesia ya Malaysia ne China Singapore n'abalala span zense zona abazungu batulekera zona twali ku level twali list low developing countries LDCs ense zona okuva ku LDC okulipinga okuda ku level endala ya middle income kati n'okumuvinga kati webali to more or less bagenda mu first world kitwali ya 25 years kitwali emyaka 25 development span. China ya developing emyaka 25 okuva ku low developed country okuda ku middle income akati bagobereza America same to those countries akati Uganda emyaka 58 ne movement ngo jiwada 35 kyewunyisa nti tulemeddwa n'okuva mu LDC okuda mu middle income. Essaawa zirinnya zennyini mukulu Mabike tugenda kukumula mu eddakiika zigenda kubeera 2 ku 3 tukomewo otandikira obudde bwokyabuyina. Development and UN Women with support from the Embassy of Sweden and the EU UN Spotlight Initiative to eliminate violence against women and girls. Kale katugende mu maaso ne programu ebigambo tebite eddakiika zitambudde zewerekedde naye nga wetuli obudde tukyabuyina obw'okubaganya ebirowoozo ku Twitter beerako ne hashtag yaffe eri ebigambo tebita tutambulirawo. Mwami Mabiko obadde ogguka ku point ya independence gyongereyo eddakiika endala 4 tugende ku issue endala. Mbadde ngamba nti baganda baffe bano bakozi b'abazungu genda ku UN base Entebbe bw'ogenda ku UN base Entebbe n'otunuulira operation eziriwo lw'ogenda okutegeera nti bannaffe bano abakozi bukozi mbadde ngamba wetuviiridde ku mpewo nti bw'otunuulira ebizibu bye tubadde tujja tubaamu kasookedde nga tufuna kwefuga tutandike ne period ya Idi Amin ne period ya Mwami Obote. Obote na Amin baali tebalwana lutalo lwabwe. Obote na Amin baali balwana olutalo biseera wali Cold War influence kuza abazungu baali betaaga wano omuntu alinga ekifaananyi kyabwe. Obote yekaye mukulembeze wana Uganda yali agezaako kubuka musanda. Era abazungu bwe balaba nti Obote atandise okufuna amawaggali okutebuka nti liyale bamuwadde bendera bubendera tebamuwadde buyinza ne bamusikiza Idi Amin. Idi Amin naye abeera mugezi abagoba bonna n'abagamba muve mu factories zino omukulu zabadde ayogerako muve mu mines zaffe mugende let me Africanize my economy obugagga bw'abantu bange kambubaddize. Amini bwakyankala naye ne bamufunira amagezi. Kati bano bonna bavuddewo from Idi Amin abazzeewo from Idi Amin Yusuf Lule Binayisa Muwanga Obote tuba akomawo
n'aterera bulungi mu ntebe n'agamba naye munze mundeke munsonyiwe kye mungamba kyenkola era kwe kumuwa zino IMF window 1 window 2 kwe kutandika omuwa amabanja Idi Amin teyaleka wano banja mukimanyi bulungi naye kubanga Obote yategere kyali kimugyeko luli teyalireka nti si lwakuba yali tayagala kwewola naye foreign economy yali ekola bulungi economy zali tezaagala bwagazi kumuwa no economy yali ekola bulungi ya Uganda yali ekola bulungi nnyo Obote wategera nti ekyamugisaako yatula mu ntebe nakalya n'agamba nayize mundeke kyemwagala okukola kyenkola okuva Obote lwe yatula mu ntebe nakkiriza abafuzi b'amatwale okumulagira abakulembeze bonna abazeeko Tito Okello Yoweri Kaguta Museveni je bafollowing suit Mwami Museveni ali wano si lwakuba ali population insi ekimanyi tosobola kulowooza nti omukulembeze amazeeko emyaka 35 aba obuganzi bwe buba bulinnya actually obuganzi bw'omukulembeze bukka buli mwaka hakati omukulu ono aliwo olw'okuba akyalina omulimu gw'alina okukolera abazungu era gubakolera bulungi era kasita America ne Bungereza n'Abafaransa baba nga bamativu n'omulimu Mwami Museveni gwakola tebafaayo kiki kyakola ku bannayuganda mulimu nga ki of course kakati totuulayo mu meeting wano Uganda kyolina okutegeera nti wano lwaki bajja mu Africa baali bagala byabugagga byaffe ekyokubiri ensi zino gyoyogerako Congo yensi esinga obugagga mu Africa Abamerika n'abazungu bagitunuulidde nnyo era ebyobugagga bingi biva ne minerals nyingi zive Congo Sudan yensi kumpi esingamu kati oil Somalia eri strategic naye ina oil so abazungu mu Africa batunuulidde ebyobugagga eby'omu ttaka era batunuulidde bakulembeze eki be bayinza okusigala nga bakola ne babayunga ku byobugagga ebyo naye eyo nanga nvaayo nga maze okwogera ensonga eyo era nga ngiconnectinze na bino byemadde mwogera nti lwaki for instance Mwami Museveni bwe yajja wano yatunda amakolero gaffe bali be bali bagatandise bwe bamala okulaba nti Abafirika bagenda balabuka ne bakomawo ne privatization ani agireeta B'Amerika n'Abangereza bagireeta kukola ki kweddiza ebintu byabwe bali batandise makole gaabwe ge bali batandise mu Africa era kyo bolaba buli kintu kye bali batandise bakitwala bakirya era bw'otunuulira emabega ne ba company nga Nsereko ye managing director bw'oje gula veil when you open the veil olaba nti bazungu bali emabega waayo n'olwekyo abazungu beddiza ebintu byabwe bino abantu bagamba bakibwanda batunze amakole 2 bakiwanda babagamba mutuddize ebyaffe era abazungu ebyabwe babitwala but will you agree nti wetuli kakati omufirika okuva ku era Mwami Museveni ekyogera okuva ku bakama baffe bakabaka baffe n'abakama baffe twali banafu okukkiriza abazungu okuyingira so obunafu buva ku ngozi obunafu buva kwaba bakkiriza abazungu okuyingira mu society zaffe naye nabaana abaliwo kati tebalaze kyanjawulo baana bakontinuinze mu bunafu obwo kakati tuli luddawa njala kubawulira ensonga y'ebyenjigiriza abakulu bano boogedde nnyo ku byenjigiriza ebyenjigiriza bya Uganda singa bano bamukiwanda baali tebakolera abazungu byali badde byanjawulo kati actually bwabaawo ekintu NRM kyali yalina okutereeza mu myaka 35 kasokedde ngetwala buyinza byali byanjigiriza bonna bakkiriza nti ebyenjigiriza byaffe kalkulamu yaffe yali eteekeddwawo abafuzi b'amatwale baali baagala ki baali baagala ku traininga bantu bagenda ku servicinga colonial establishment nekinewunyisa omuntu agamba nti pan-african kinewunyisa omuntu agamba nti is a revolutionary n'atatunira ku nsonga y'ebyenjigiriza kubanga ebyenjigiriza bye bikuwa ebyenfuna bw'oba n'ebyenjigiriza ebifu ogenda kufuna ebyenfuna ebifu bw'oba n'ebyenjigiriza ebiringa ebyaffe ebizimba omuwaatwa ogenda kufuna omuwaatwa wakati w'abaavu n'abagagga ebyenjigiriza by'eggwanga bye bireeseewo obutali bwenkanya mu byenfuna ebya Uganda ekyo Mwami Museveni akimanyi naye kubanga kimuteekamu advantage ye naye yakitwala butwazi mu maaso nga takitereezezza ffe olunaku lwe tujja mu buyinza kye tusookerako
olunaku lwe tujja mu buyinza ani abadde agamba kiwana mulabi aseka olunaku lwe tujja mu abozeza mwe baani ffe baye new peaceable president waffe Kyagulanyi olunaku lwe tujja mu buyinza ensonga gye tusookerako kutereeza ebyenjigiriza ebireeseewo omuwaatwa wakati w'abaavu n'abanaku ebizimbi obutali bwenkanya mu ggwanga lyaffe era ebyenjigiriza ebitayamba nkulaakulana ya ggwanga wabula ebisapootinga abantu ab'olubatu obubatu okusigala mu buyinza akati njalakubuli ekyokubiri ebyenfuna byo biraba otya ebyenfuna by'eggwanga biri ku wali kayise string baki biri kawuzi likaba nokulimba bino mugana kiwanga yayogedde wano ebyo byabwewusa byonna lwaki akubulidde facts zakuwadde bw'onooba tosobola kutaggulula lujegere wakati w'abakulembeze ba Africa n'abafuzi b'amatwale tolina byanfuna bw'oba tosobola kutaggulula lujegere wakati wa bakulembeze baffe betulina kati n'abafuzi b'amatwale tosobola kufuna ggwanga tuufu njakuwa just kyakulabirako ekiri very easy mugana wange mukadde waffe Gaddafi ebyenfuna bya Libya ndoza yali economy number 3 mu Africa Libya walingawo free education walingawo free health free water free electricity free housing Libya yali etunda oil ng'erina reserves mu Europe every European bank yana sente za Gaddafi sente za Libya ne batwalako ne sente ne bazeta wano mu Africa ne Uganda tulinako Laiko tulina South Africa tulina Nairobi everywhere waliwo investment za Libya ebyo byonna byava waggulu ne bikka wansi lunaku lumu matongo crumbled matongo Libya matongo economy matongo health service matongo infrastructure matongo bafuzi b'amatwale ani esala okuba Gaddafi gwe mwali musanyukira wano ani esala okuba Gaddafi mwajaguza n'ojaguza ani okuba Gaddafi n'amuteeka wansi Gaddafi yali akolera abantu be ani yakuba Gaddafi n'amuteeka ku ttaka otegera ekigambo ekyo kubanga Gaddafi yali atandise okumobilize mu Africa ogigamba bannange twetagguluzeeko olujegere wakati waffe n'abafuzi b'amatwale atandise okuyita ba Museveni atandise okuyita bani atandise okuyita bonna abateeka mu Africa nini abagamba tubeere independent sente tuzirina resources tuzirina tukozese resources za Africa for Africa tufune esente za Africa ng'abazungu bwe balina dola naffe tufune esente eza Africa abazungu ne bagamba ozanyira kwani okimanyi naawe nyini tewefuganga katujje tukolagako bino economy mugana wange byayogera economy bwana tunakutaguluza lujegero olwo bino byoyogerako byonna mpewo eddakiika ziri 16 eziseeko okusaawa enya webale submission eyo Kiwanda oyina kureactingako mu ddakiika naye ng'emu ekisooka njagala congratulatinga muganda wange Michael mbulayo mu wasaati ya yero kubanga ideology gyayogereramu ali mu ideology yaffe mugitegeera babakozesa Michael wakugamba mwogera njogere yes wakugamba nti boogera njogere bwakugamba nti bo wano abazungu batukozesa of course njawo kizigane but because influence yabe bweru ekyaliwo kubanga bagenda naye tebaggwerayo naye yakugamba nti President Museveni ekimubeezezaawo lwakuba akyakola clean trust z'abazungu very much so kyekikulaga bulazi nti as long as nga namwe mukikkiriza nti President Museveni akyali clean trust z'abazungu then mumala biseera siraba bimwambala obukofiira n'ebirala bamuleka akolera abazungu yes kubanga interest za master akyaziriko era mwami mabikakkiriza nti as long as akyaziriko tumala biseera okwambala buno obukofiira ekyokubiri wabagamba nti bo balowooza ansi endala ebamega nti fe okujja kwaffe naffe bwe tuba twagala okusurvivinga tulina okukola ebisinga ku President Museveni byakola n'abazungu
okukkiriziganya nabo bwabanga akkirizaganya nabo ebitundu 5 ffe tuyingire ebitundu 8 bwe tuba twagala okujjako president Museveni. So it's self-defeating. No, that's the self-defeating. So ekyala netakamala okumala isimu. So kubanga it's like ye mama bikengere jakamaga nti no, the only way you can come mu buyinza mu Uganda kuservinga self interests z'abazungu. Simanyi kumanyi gano NP basajja baffe balina nti nga bakyali eyo emagere they can fight interests z'abazungu because kati kibalinga baga nti kati katuzikole zonna baba tugamba bisiyaga tubigendemu baba tugamba kintu kigendemu kubanga twagala okubanga tusanyusa abazungu tuleke tujje mu bukulembeze because that's the implication jolaze wana abatuulize kirala kyoyogeddeko nti ekya Gaddafi opposition ano you celebrated Gaddafi wano era nga mugamba era kyembadde mukozesanga ekyokulabirako bulijjo era Gaddafi nga bwe yagenda naye Museveni ogenda byembadde ne kati olwaleero bwojja mu mujozi guno gwa yero noga nti Gaddafi yali akolera abantu be ideology ya Gaddafi yali eyo oyingirira mu gundi yaffe era wiiki ejja nja kujja ne saati ya yero nje omwami mabiki wano kubigambo tebita ajambale kubanga ideology ndaba ngali kuba ekitugatta n'abantu by the way it's not ideology. Yes, ideology gyoyogereddemu bwobanga ogamba nti nno ffenna tulwanyisa interests ziri era Gaddafi omulimu gwe yali akola gwali mulungi today newunyiza nnyo because Mabiki is changing his position. The position of the opposition here has been Gaddafi ekyamugisaako kulwawo ku bukulembeze abantu bayitabewo ekitiibwa era Gaddafi nga yeeyisaako bwati olwo Mabiki has admitted that really Gaddafi was doing the right work. No, ojja kufuna ekiseera ekisembayo education system mwongerereko yes before education lwaki ye Gaddafi tebamunyola mukono kwewola sente nyingi ffe otwogera katuli mu trillion by the way amabanja getuyina nekyokwewolako nabadde kyogerako but of course teri ogwanga olwaliro America negwanga litwogerako liri 100 I think 104 ku sente zebakewola Uganda tunaweza at 50% because waliwo ceiling gye batuteerawo 47% as of now. Naye n'ebigambo biri ate mwami Nsereko kyayogeddeko Nsereko ebigambo Nsereko byayogeddeko bituufu naye balinga aboogera nti omwana n'atambula n'oyimirira ayina agwa mu ttaka n'addugala empale gye wamwambaza eggulu n'eddamu n'eddugala. What do you expect from a baby ng'ayiga atambula n'atambula n'ayimirira mukono kati bwe concentrating Nsereko concentratinga ku weaknesses z'omwana ono okugwa ne intention y'omwana Nsereko is a lawyer. Bw'obanga ojajinga ekintu judge the intention. What is the intention? Yes omuntu amukutomedde ako naye intention yange yabadde si yakumukutomera yes naye mu bbanga eryo nkulaze nti ne mu bbanga eryo emyaka 58 35 gye ndi accountable for nga wayero nkulaga nti mu bbanga eryo tutambudde yes era nzikiriza naye kati bano baconcentrating nze kubinya ebiri mu Kiwanda ebibuuzo bisatu kubanga mwami Kiwanda no bigenda kuba kimu mwami Kiwanda singa omuntu mu ssemateeka waffe ne mu penal code okimanyi bulungi aleetera gavumenti ya Uganda n'omuwa omusolo okufiirwa ssente ye nga mukulembeze obali mu kifo ekikulembera bamuvunaana musango ki causing financial loss okay kankubuuzeeyo nti singa waliwo omukulembeze yenna mu ggwanga lino ng'atutuusizza ku ngeri nga zino for example n'addira n'agamba nti mukole projekiti eno ne ssente n'aziteekamu ne zitakolwa aba aleetedde gavumenti munnansi okufiirwa ki abafiirwa se naye baloya of course sala kusaba busaze musango because no musango tebagusaza andi kati nzikiriza nange mbenga nsobola okuzimba kwa nayo nti kubanga ekibuuzo tekiri 1+1 equals 2 ekibuuzo kyobuuza nti singa omuntu atwadde project netafuna kati ekisooka kibeetekamu sente z'omusolo n'egaana kakati kyetujajinga ku ekyo intention yakyo yali ki yes intention y'okuteeka project mu parliament netuddira mwami Museveni n'aweereza omuntu si munnansi muyitale bannayuganda ne bafiirwa 1.2 trillion emiliyoni za dola eza Uganda za dola bisatu nti bakole eddwaliro e Lubowa ne muwa ettaka lya bwereere
ne mumuwa ebbanga lya myaka 3 ne mumuwa sente zonna n'azitwala bw'oyita erubowa tebatemangawo yadde enkumbi omukulembeze atutuusizza okufiirwa 1.2 trillion tumukola tutya intention y'omukulembeze ono yali intention yakutwala sente zino baya intention yakuzimba ddwaliro kuddamu ekisembayo kubanga bw'oba osala omusango nti kyekiri kye nagambye nti justice system ewunzika minzaani ng'edipendinga ku lwakuba eyakikoze gwe mutuuzizza mu buyinza mbi nnyo anti nkubuulira singa yabadde lubwama nga aleese financial loss kiva ejjinja yasensalingibwa lwa lita z'amafuta mmeka 200 zirimu sente mmeka kisinzirawo gagula zirimu asbenna ku pampu lita 200 biseera ebyo litoba yali ya bbiri teziweza yadde miliyoni mmeka omukulembeze yamugamba va mu ntebe mu bwangu obw'ekitalo giveemu ye afiiriza Uganda 1.2 trillion mu myaka 3 zandibadde zisobola okusasula amabanja g'abantu kumpi bonna abalinde okiguza abantu nga concluded nyongera ekirala kubanga eri gyakyogerako sente mukadde wange Kiwanda zibalibwa ku bbanga ne mwami Kivejjinja yali asobola okugyayo miliyoni 4 n'akola ki n'azikomyawo naye amugambibwa nti kyokoze kiweebudde ne kissa wansi ekitiibwa kya minisita era ne kiweebuula ebyo bye twalwanirira Kiwanda kyakuwa nti weewaawo sente ziyinza okufa naye tekiba kigendererwa looya kyosinziirako sebukusalu yonna gavumenti egiyingiramu eyagaliza abantu birungi muganda wange mwami Kiwanda ominzaani ogisulika nkuddiramu kino ebintu byonna ono mukulu byagambye nti ebyatundibwa ebyo mujja kunyumya ebyebigendererwa lulala amawanga amalala gasigaza kampuni zaago gwegende Kenya ffenna baleeta ensonga ya IMF naye ng'omujega bwe bagga nti kitaawo abadde yakafa mutunde ebyobugagga byammwe byonna olw'okuba bakwa twistinga no bo kye baakola bafloatinga shares mu bintu byabwe amakampani gaabwe ne bagamba nti bannansi muguleemu emigabo tucapitalizing ebintu bino Safaricom n'ebirala no ate nkubuulira era ne bw'ogiteeka ku minzaani lwakuba bo osobola okugamba nti engabana yaabwe baddira bannansi be baakola ki be baagula naye tebakwata bintu byabwe bifulumyasobola nti balina class badde njagala nzije ku kino omukulu ono alina byayogedde naawe olina byoyogedde naye nga nteeka ku minzaani nze siyinza kubeera mu abo era seegatta mu abo be baga nti osobola omukyusa omukono n'akola kiri ekyatufuula nti tulwanirira obwetwaze bwaffe n'obusigaza kwe kuzimba munnansi afune amaanyi agasobola okuvuganya n'abalala abava ebweru nze sikkiririza mu nsonga egamba nti oli ava eri omuwa ettaka omuwa essente omuwa abakozi amale atwale sente zazifulumye olw'okuba gwakusigali akulekeddewo shell black man's empowerment ffe kyetwogerako ayawukana ku ekyo nze aba njawukanyeeko ng'omuntu ku ddakiika 26 mabikomaliriza eyo agenda yakoma ku Obote na Amini so kati mmwe Amini yali ayagala okutula olujegere wakati wa Abafirika n'abafuzi b'amatwale Obote agibwako ng'ali yali Singapore mu lukiiko lwa Commonwealth lwakuba yali amaze okutula olujegere lwe wakati we ne Bungereza. Lwaki bannakenya bakoze bulungi okusingako Uganda lwakuba bo bwetwaze babulwanirira mu Mau rebellion pain bagifiiringa abafuzi b'amatwale bali babajjeko ettaka baali babafudde bankuseere n'olwekyo munnabyabufuzi w'e Kenya engeri gyatunuliramu ebyobufuzi by'eggwanga lyagalamu eggwanga lye si engeri munnabyabufuzi w'e Uganda gyakikola because ffe independence more or less twagifunira ku ki patriotism eyawukana abamu bannabyabufuzi ba Uganda kakati obolaba abazungu bwe baatuka okujja Kenya nayo e Kenya ogamba nti tukomyewo mutuwe byaffe manake babagamba wait a minute bino twabiyira musaayi tubigabane era kyobulaba babigabana
wane Uganda olwokubono yali atya konya ali eno la kwena ali eno ani bamugamba tukimye byaffe privatization yino bakulu mutwale chobola ba divesting 100%. naye waliwo n'ebitambudde obulungi lwakuba Kiwanda tamuwadde bulungi twamuwadde eddakiika 3 okwogera ebirungi yalemeddwa okugyayo n'ekyo mwagala kukola industrial parks Kiwanda tannajja munansi Sembule ekkolero lyali libangibwa obuwumbi 13 omukulu bamutunda nga gavumenti eno weeri nga ne banka ne sente gye ziri mu Uganda Development Bank ne baddira mwami Kiwanda tubadde mu parliament okimanyi bulungi twasonyiwa kampuni ya roofings ey'omuyindirarani biliyoni 2 ku musolo Sembule tebamusaasira Sembule ku biliyoni 13 ebintu bye byonna bwetwaze bwabannaffe kankumenyereyo biliyoni 9.6 mweno financial year zisonyiwiddwa ku musolo nga kampuni zonna okujjako eya Steel and Tube ezisigadde zabagwira Uganda abasubula materials kateni bino byonna bye mulaba ne bongezebwa omusolo container neva ku miliyoni 2 nedda ku miliyoni 4 endala neva ku miliyoni 4 miliyoni 12 nedda ku biliyoni 1.2 miliyoni 200 n'olwekyo Munnayuganda yasasula omusolo ne basonyiwa omugwiro katono nnyo kamwongereko katono nnyo nga mwami Kiwanda tana kujja kamwongereko obuzibu bwa gavumenti ya NRM ya baganda bange bano Kiwanda bava ku mulamwa Amin Odega ya settings Idi Amin yakola ebikolobero bingi naye yakola ya Uganda ekigambo kimu Africanization of the economy okudira ebyenfuna bidde mikono gy'abannansi nga tebalinaako edi zokka naye ng'ebyenfuna byonna holistically bidde mu mikono because ebyenfuna kasa bidda mu mikono gy'abannansi nga bolaba China nga bolaba North Korea nga bolaba Tanzania ne mu nsi endala kati esambula ku speed eyayiriri kasi ebyenfuna bidda mu mikono gy'abannansi eggwanga litandika okufuna omusingi omutuufu kati bano kibakola no byayogera okulaba nti Abachina bajja ku ngudo zaffe ne baleeta essente ne baleeta ne bayinginia ne baleeta n'omufumbi ne baleeta ne driver ne baleeta Makerere basomesa bayinginia buli mwaka bafuna kati bano kye bakola kwe kudira ebyenfuna by'eggwanga ne babizaayo mu mikono gy'abagwira ekireeseewo omuwaatwa wakati w'abalina n'abatalina ddala Kiwanda kola reaction tuveewo kakati Kiwanda yagambye bwati bwazayogera yagamba nti ebbanga essente ze beewolerako abantu ze zinaasigala nga ziri waggulu ffenna tuli bakufaafaaganira ne yeerabira ng'omukulu ono kyayogedde nti oddira n'ogenda ne weewola ssente era olaba abakulembeze ba Africa bambi nga basimba layini bagenze China ne batwala ne baminisita baabwe omuchina agamba sayininga wano nti mutuwadde ekirombe kiri kya gold bwe mumala ekirombe ekyo ekya gold tubawo oluguudo omuddugavu ye n'atategeera nti ono amuwadde miliyoni za $3 ez'oluguudo yawaddeyo biliyoni za $8 kakati mwami Walusimbi mwami Kiwanda mu ddakiika emu oba bbiri tugiveeko issue kakati mwami Walusimbi abantu bano batuuka ekiseera bwe mbakkiriza ogaate oluusi ne beekuba mu kigere endobo mwami Nsereko ayogedde ku container abantu bajja container zibaleeta okuva ebweru ez'engoye why don't you allow me to talk kubanga nze nkuleka nomalayo nanti kyembadde kugamba nti mwami Nsereko kyayogerako ne bwe bajoola joola olwayo gy'oleeta is the finished product yes
kubanga jola bw'ogireeta ze zikolamu zino essaatu because services bazitungira wano. What have you added here? Ekutunga essaatu. No, leave alone that. Kankulage. No. Awuliriza mama Nsereko. Olwaleero okuva ku Pamba okutuuka ku Jola mirimu emeka ojoba ogabye? Esatu. Otya? Aspininga. No, kamala okumalirayo. Aspininga awawula n'agolola. Naye kankulaga emirimu egijja ku saati eno. Asala ateekako omudalizo ow'amapeesa ateekako zipu n'amala n'agipaakinga essaati yemulinda n'agiexportinga e Congo. Bano mwami Walusimbi bagezaako okuwuddisa bannayuganda kubanga kye tugezaako okukola nga eggwanga tugezaako kugamba nti yes oyagala nnyo okweta Jola oyagala nnyo okweta amasuuti okuva ettake oyagala nnyo kino naye buli lwogerezaako okuleeta bino ebiri finished otta industries zaffe wano ezitandika n'olwekyo twongere omusolo tukudiscouraging okuleeta ebintu bino babikolere wano tusobole bikolano zino masiki zino zoolaba twali zona tuzijja bweru tudde okuva amakalo bwe twagezaako okuteeka omusolo masiki zino kati zikolebwa wano. Mwami Ssebo Kiwanda temukola K95. Wadira sente ulira mwami Kiwanda sisobola kukkiriza kulimbira kuno. Wadira sente nedda anti bw'olimba opungula program. No. Mwami Kiwanda bakwata billion 8 Nemuzi wa 90 etire etunge masks zino ze bagabidde abantu bonna banansi tetugiwanda sente ezo. No, kubanga boyogera 90 olinga amono national task force yes bajiwa sente meka tuina companies ezigera mu 15 kwa empowerment ezikola Uganda ezikola sente mwazi wa 90 on a budget of how much bajiwa fine spinners yaba China naitiru yabayindi mukuru genda akola ndogerera tuina ne groups z'abakyala zikola zimenyeyo nya yes we have them enseri kuno tuina group ne groups yogera group z'abakyala enya zemwawa leka tubulire tuziwulire tuveewo omusolo guno mama Nsereko gwayogera it's just protective tax twetaaga omusolo guno gubeerewo olw'ensonga tutaatire industries zaffe ezawo ekyama Nsereko kyayogerako ne mwami Mabike kyabadde ayogerako yes mwami Nsereko kyabadde ayogerako I will provide no it wasn't a discussion of masks ekyamwami Mabike kyayogerako ekya privatization banange privatization ya wano mutunuulire ebintu bingi betuyingiddemu government twajja wano nga ye nanyini ya transport industry tuyina UTC basi zino zonna nga ziri mikono za government olwaleero mwami Walusimbi n'abatulaba njagala mumbuulire okusigala nga government yali esobola okusigala nga eri mu basi zino nga is managing n'olwayo kuba nti amaanyi gali mikono gy'abantu muba boda mwe mulina boda zammwe kubanga awo twali tutuuse lwali tuteekwa nti ne government egende ne mu boda olwayo bannayuganda boda zammwe taxi zammwe basi zammwe that's part of the privatization. Yes, kubanga duite mali mugamba buses are owned by government. Mwami Sebakijeza the ministry twaina hotels nya eza Uganda hotels Mbare Mount Elgon Hotel zino nga bote they were very few olwaliro nga tinagambye challenges. My friend Tagulanyi, Robert Mao, SJ, and other political leaders, which must start at your level on a very tricky game of fielding candidates. But we have to find a way of bringing rationality and merit in this system. And you'll find in this agenda which we are proposing, there is a suggestion to establish joint commissions. One such joint commission is one on mediation. You get really people of great character, people who are respected, people who are knowledgeable across board, you know, from NEAP, from DP, from wherever. And the advice, even the intending candidates, they help you. I look at my friend Lias Lukwago. Is it not shameful that within the same brotherhood,
every day you get a new candidate followed where. There are situations which look, yeah, which the country doesn't deserve to have. Where it's like Dr. Mukwaya, my friend, having a hospital, and then there is a quarrel. Every day he finds quarrels. Who's going to preside over the surgery? Even people who have not gone to medical school, they are in the queue. Worse still, they may even have bribed. This is happening to our countries, happening to our political parties. There has to be some sanity. And the message is very clear from this, sitting here from the religious side. They have said enough to call us to order. We've got to listen very carefully. Tujja kuba tuvaako naye era nja kufunayo keddakiika waakiri emu oba bbiri tufune ku birowoozo by'abantu kuba babiweerezanga bingi nnyo ku whatsapp eri. So ensonga tugenda kugiyitamu tugenda gyogerako naye obudde tufube okuba nga tubwekuumira mu bulungi. Tuli ku oddayo ku independence jasa tubaddeko ku nsonga eno kuba mwami Kiwanda agyogeddeko ate tugyetaaga ffenna. Mbadde nga mwami Kiwanda nti teri nsi yekolera materials yokka ne China importinga material n'America importing kubanga materials ziri 67 silk chiffon ezo zonna zo kashmir waliwo esweta gye eva mu material kashmir tuyinza okuba ne kooti wano naye nga buli omu alina materials. Yes. Ensi zonna zi importinga materials then they add value n'agizaayo kuba ekifuula ekkooti ey'ebbeeyi ku y'endala nagitunze ntya sijjoola lyayo kyova olaba nze kyenzikaanyaako kyokka nti don't block material kuba bwe baakigezaako kampuni kye zaakola nga zo nga zireeta material ne ziziguza wano abantu ku backdoor market nti ne baba nga basuubula eri kyova nze wali kyembadde nkuga nti ne wano kati bw'ogenda walinga kuhamba abantu baleeta ejjoola bwe bati n'akutungiramu essuuti. That's value addition. Era n'osanga omuntu omu ng'awa abaana b'ebyalaani bano be basikirinze abaana 5 emirimu omuntu omu munansi kakati gwe gw'oyongeza omusolo gomesi gy'olaba eri eyo owanaitiru tagikola era siriki wano taliiwo nti siriki oyo yenna bwe bamukwata ate bamugja eri Korea bwe bamugja Korea mwe bakola boarding eyo gwe gye weenyumirizaamu omuntu ekikandwa gy'akola ki gy'ayambala kati ono wano kyolina okuimprovinga ani asobola okukola epeesa kuba eryo lyo tulisobola ani asobola okugira okusona wuzi zo wano tusobola okukola ki okuzikola naye nga tonnatuuka kati kankule waliwo kye bayita jini eno material bagiyitaani jini mwami Kiwanda asobola okumbuulira wano akola jini tetuyina condition ya kubanga material gye bayita jini gyeva waliyo special conditions ne climate bwe bagidryingira mu ffe yaffe erina extreme ki condition tusobola okutunga jini zino nga bw'onoolaba aba Bangladesh ate ne tuzikwata ne tuziweereza mu America mu gap. Katugende ku National Unity Platform ali ku NTV ku ddakiika zino zitandise okutambulira ddala ziri 15 kaakati ezibulayo. Katono nnyo abantu abagenda okwesimbawo ku kadi eya independent bazze boogera wano naye okukujjukizaako bw'ojja mu Kampala wano tusookere Kampala kanda bo babisobola okujja. Yes bibino bizze. Michael Mabike wali wano mu studio agenda Makindye East ajja kubavuganya ne Derek Nyeko Yenyeko Nikolachi akutte kadi ya NUP Kenneth Kakande na Kawa West Moses Kasibante yagambye akomawo Lubaga North Moses Kidandala Latif Sebagala Kawempe North bano bonna te baba makadi oba bagwa ne batasobola kuzifuna mabikozi otuwa max zanjawulo ze wafuna ojja kututangaza Lubaga Mukaku Kigozi Sempala Patrick Mujuka Elena Chifuma Amina Kahindo Kasese Joseph Mayanja yayagala Charlotte Mayor n'abalala bangi katugira tukoma
kwabo Mike Mabika ensonga etuuse okubaawula mwe in fact kati gwe rank mu kibiina kino gye nkuteekamu ndala nyinza kuyita omu ku batandisi ya omu ku batandisi naye kino kye mugenda okukola kigenda ku reflectinga kikiraga kibuli lunaku mutwalaganya ekibiina ky'abakiwanda ekya NRM naye ebimu ku bikolebwa mu kibiina kiri kyemuwakanya ate kaakati nammwe ku ludda lwammwe bye mutandise okukola abalonzi mubalekawo babalowoozaako kikaakati saawa zino twafuna obuzibu mu kibiina nti babatadde mu kategore y'abeeyagaliza tetwasobola kufuna kigambo kye bayita party primary. Omanyi tulina embeera mu ggwanga nti twagirwa covid. Mu kugirwa covid Mwami Museveni ne bakiwanda bano bagenda bakiraba nti bayinza okukozesa embeera eyo mu lukwesukwesu ne banyigiriza eddembe ery'obuntu n'eddembe ly'abaana byabufuzi okwetaayiza mu ggwanga. Era y'embeera eyo yali mu NUP nti tetwasobola kukola primary olw'okuba bw'otunuulira embeera eri mu ggwanga nga kizibu nnyo okutambula okukola primary mu bitundu eby'enjawulo. Nolwekyo tusalawo nti tuyite mu process eya selection. Nolwekyo twalina kalulu ekyalibadde kituufu kyalibadde nti buli awali enkalu abantu bagende mu kamyufu primary, bammemba b'ekibiina ekyo ku ground babakubeko akalulu. Bano bannaffe bakiwanda bakisobola era kyabatasa bingi naye ffe tetwakisobola era ndowooza ke kavuyo katukoolaba. Kakati mu kusunsula kwe twasalawo kwali kwa mitendera ebiri. Omutendera ogusooka wali olina kujja no interfacinga ne electoral commission ne bakusoya ebibuuzo byabwe olina obuyigirize nze wange Makindye bonna nze mbasinga obuyigirize olina experience mu kifo kino Makindye nze nzekka yali abaddeko mu parliament ku ground gy'oli yali level yakubiri. Ekyokusatu okoledde ki struggle okulwana kuno okulwanisa dictatorship okukoledde ki akali ndowooza gwekimanyi bulungi nti tosobola kulowooza nti bonteeka n'abalala nali nvuganya nabo aliwo ayinza okuba nga nsinga rekodi yange mu kulwanirira demokrasiya ne good governance. Mabika alina ku prison, Mabika alina ku musango gwa Naggomola eggulu. Nze ne Mwami Bobi Wine tuli ku musango gw'eggumu ogw'okulya mu nsolo kubiri ebyava mu Arua. Nze siri mu Luwala, siri mu Lulu. Kiki kyali kintwala Arua? Gwolooza kye kyanziyemu kino okuntwala Arua? Struggle. Owulidde. N'olwekyo kino mubona abali besimbe Makindye tewali yali kyakinsinza. Kakati ne tudda ku level awo njagala kubuulira Bannayuganda nti awo nafuna max 48 ku 5. Ezo bagambye olimba. Of course, anti tebanne bakuleeta. Wafuna wa 25. 23 anti nga bajja mark sheet. Awo bakoze press statement. 12. Akati kankubulira kino gwe Kiwanda, kankubulira kino. Uliyayo yanga mani Kiwanda. Bwe ngamba nti nafunye results. Nafunye mark sheet. Guleta mark sheet. Later mark sheet. You prompted the commission to write a whole statement. To write a statement but not to produce the social media. The mark sheet. Yes. Bawakanya by'oyogera. Soko ulide nyala owulire Mabike bagamba nti nasiko walinze kino mwampadde ne mulaba mwampadde zino gwe kyonna okukola jayo mark sheet ogirage eggwanga kubanga mark sheet nze njirina. Okay, awo copy. Akati awo natubawo fast forward. Netudda ku second level. Second level gye twalina yali yagenda mu constituency to do research. Okay. One visibility. Omuntu n'alabika genda mu constituency otegede kiriyo akoledde ki NUP ne John abadde nzigulawo office Makindye egaba ya NUP nina offices mukaaga za NUP. Akati gwe tusobola kuŋŋamba nti omuntu akyalina ku NRM ticket mu council Makindye ayinza okusinga opposition leader Mabike Makindye ne mu max n'ekyo ku field report nafunawo 48 96 marks. Kakati amazima gali nti ebintu tebyagenda bulungi naye era njala kuvaayo bangamba nti yaddeyo yaliwo ebityo tukkiriza nti ekibiina kyaffe kito
ate tukkiriza nti osanga kirinza okubaamu ne interest obuzibu obuli mu ludda oluvuganya gavumenti tulemeddwa okukwata ensonga esajja kikulu twefudde ng'abanalwanda bava wano ne bakuba emmundu ne bayingira Rwanda mu nnaku 3 nga bali ku njego za Kigali bagenda kukota buyinza naye buli omu ne batandika okutunuulira nagamba bwe ngenda ne gundi ono bwe tutuuka ne gundi e Kigali bwe tutuuka ne batandika okwekuba omu ku omu okukakana nga yali akulembedde bamuse nga ne twice bamuse ne nabasiri bamuse n'abasigadde tetusobola kukkiriza mbeera bwetyo mu kibiina kyaffe kito nti oyinza okutapira emisingi kobadde ozimbira ensonga ennene kati obuzibu obuli mu NUP bwe buzibu obuli mu bibiina by'obufuzi ebirala byonna ab'oludda oluvuganya kino kyadimitinga balemeddwa okukwata ensonga y'okuggyako omwami Museveni sajja kikulu there's lack of political maturity bwogende Kenya bannakenya omulamwa gwabwe guba gusooka mu kintu kyonna kye bakola tufuna gavumenti era beebuuza mu kintu kye bakola tukola ekintu kino naye kituyamba okufuna gavumenti kakati kyova olaba nti bo number 1 priority yaabwe goal yaabwe always kugenda mu gavumenti naye wano oludda lwaffe luno lwe tulimu number 1 priority yaffe before position akati naawe kyakuliiridde kyakulidde dda oyagala nze actually sirwani ya kifo kubanga njala kubuulira nti sibadde memba pala myaka 10 gwekimanyi kiwanda nawe nakimanyi naye mbadde mu buli kimu nali mutwenkyeze ejjinja sali memba parliament mafuta gange buli kimu mba mu ofisi yange nengenda ninteekamu nenwana twagenda netubaweereza Asmani Basalirwa ebujiri I wasn't a member of parliament. I'm not there. Arua nagenda nawaka parliament wabaleka wano kiki kiwaye tuzimba mu byobufuzi byonna njala kubuulira ku side zombiri banabufuzi babeeranga ensolo ziri mu nsiko waliwo the lion ne wolf waliwo abayigga waliwo n'ababuukira kye bayizze abasinga babukirekoledde ye problem yaje tulina ffe tukoleeza ffe tuyigga abalala ne basooka n'agamba kibukidde n'abuukira naye ekisima okunyiiza nti bwabuukira ate n'ayogera nnyo n'ayagala n'okusalawo n'okusinga abazimbye eggaali eno ekoledde nolwekyo kugamba muganda wange nti kino naye kibataddewa kino kuba the thought in NUP is nti mwe abajja especially abalina tayi ku DP mwajja mulowooza bino ebifo bajja kubiba reservingira bassebo bataata kaadi ziizo mugende muyite kaweweevu saagala kudda nnyo mu nsonga ezo za kibiina kubanga zitujja ku mulamwa naye amazima gali nti tunuulira utaddewo lisiti utaddewo ku lisiti ababadde utaddewo lisiti ba independence abagenda nga lisiti y'aba independence bonna otunuulire naawe bawadde ticket waliwo ekizibu kigozi Sempala Lubega Mukaku waliwo ekizibu tunuulira lisiti ya ate okoze bubi walibadde ojuxtaposinga eri lisiti n'oteekako yabali be bawadde wali Michael Mabike ne ku Kenneth Kakande Nakawa West Kenneth Kakande eriyo Joel Ssenyonyi Moses Kasibante waliyo Rebecca Kawalya credentials za Kakande Kidandala waliyo Segirinya amazima gali nti Joel Ssenyonyi ne bwayogera ebigambo mutwalo talina credentials za Kenneth Paul Kakande ye mwogezi w'ekibiina ssebo mwoli so ati tuna okwogera amazima akati njala kukubulira nti nabanga talina credentials waliwo obuzibu because bwotunuulira yardstick twana yardstick yaffe yali selection it was not an election yaffe yali appointment it wasn't an election so bwotunya yardstick n'ebibuuzo byennyini ebyebuuzibwa kubaweeranga max abantu abo bonna bolabye abesimbyewo ku lwabwe balina credentials okusinga abalala ekyebuuzibwa abali ku tiketi bagifuna batya akati eyo nanjala kuvaayo njakugamba muganda wange mudakiika emutumalirize njakugamba muganda wange nti ekizibu kya NUP ekizibu kya FDC ekizibu kya DP twali tuzimba DP block n'okusalawo okuva mu DP block ne DP okuyingira NUP ebizibu byetwasanga tuli ku kigendererwa tuzimbe mass party nga DP buli muntu yenna ajje yali avudde mu DP akomewo
mwami Kyagulanyi tumulese naawe bona bajoyo tubalese tugamba nti tutereze constitution ya DP Kyagulanyi abere presidential flag bearer Mao sigala nga president Goma bike mukaku abedi bwanika muje mwena muyingira DP mbere ku National Executive Committee tukiriziganya tugenda mu National Council Mao akiyuwa kakati zino disappointment tetusoze zifuna mu nupu nenje twaba twazifuna sibipya nze nali mu IPC IPC gwali mukagu coalition IPC gwali mukagu mulimu besije mulimu okiwa mulanya mulimu otunu mulimu abantu bona tuzze tusatanze okusalawo gundi flag bearer era ebyabamu byebimu nebiyika abebyofuzi kyebona bagamba nti same for sisobola TDA nakuteka problem sisobola nakuteka musango ku NUP sisobola kuteka musango ku NUP musango gwani sisobola kuteka musango ku muntu yenna orient tetunaba kutuka level Chechiri Dr. Paul Kawanga semogerere chaga nti mwenna opposition brotherhood bwekyo ne mubulwayo abantu abakulu ab'ensonga bemutuula nabo tulina mangu nnyo okinogera eddagala mangu nnyo saliddwanya obudde butugenzeeko okusobola okuzza ensonga yaffe ku mulamu mwaludda nti ku independence sebula busibuzi namaliriza njala kugamba nti ebyo byonna bina weebiri naye okiro olunaku Bobi Wine ndo labana mu nominating nga president oluddako nja kubera ku trail ye olunaku lwaleero singa bampera ngamba no erina sign mujja okuwa ojja kukola naye kye sisobola kukkiriza sisobola compromise ngako yengeri etwasunsuddwa era yengeri tiketi y'amakinja yaweereddwa ombaka nsereko sibula busibuze eddakiika ziri bbiri abavubuka baagala kujja kakati ekintu kimu kyensobola okugamba Mabike ne banne nti kasita wakkiriza okuyingira mu ssabo n'emisoso egigenderayo olina okugenda najjo eri abakuba eŋŋoma. Let me tell you, bw'oba oli musajja musiraamu ng'oli mukkiriza tambulira ku musitawo. Do not join. Sinti buli kimu wali osobola okubeera ne SDP yo and you move. It meant same opposition. Kyekiri kyembadde nkuga nti bw'ova mu muzikiti n'ogenda mu kereziya kkiriza ebiriyo, bw'ova mu kereziya n'ogenda mu ssabo kkiriza ebiriyo. Eri abayita mandwa. Therefore kyenkugambye wulira siga ngenda kujja kwekyo no time nti mwami Mabike sigambye nti gwe mubi. You a brand, you had a party. Argument ye brand yo I would be able to work with you as SDP. I would be able to work with someone as FDC. I'm independent. Or you would have chosen to be. Why do you go subject to an unconstitutional method? Why should they select you? Political contests are settled in elections and primaries. Si kiringo oli bwana abuuza nti sente z'akalulu zibuze ba presidential candidate tugende tubabuuze ku kiki kye bakoledde eggwanga n'otuula wano n'otuula ne Museveni mwami Museveni nga yalonza akakiiko akagenda okubaveetinga bwe kavaamu naye ng'atogamba banzibye. At the end of the day bano abaana baatandika ekintu kyabwe people power naawe nga mwoli. But you see ne bakweka kaadi emu nuupu bwe baali bagenda okufuna ekibiina kino waliyo bw'obate waliyo remain with your right to stand. Abantu b'emakinde bakuteeke ku minzaani. You don't even have to serve about to know bulijjo bannayuganda bali kye baasalawo even if in as much just a second even if in as much as possible. Now okiraba bulabi. How do you subject yourself to people to vet you? Okay. Bulina kumbagamba mwami wa Lusimbi nti abantu abalala bonna ekigambo kye bayita people power boogera kyogere. Second ziriana bwe oyagala kye bayita people power basebo ne bannyabo ojja mu NRM. Kubanga mu NRM kyekyo nserekana kyogere kubanga nserekana it's about yes genda mu bantu kye bategeeza people power naye bw'ogamba nti mwatudde mu kisenge ne mujjako Mabike card ne mugiwa simanyani kitegeeza people power basebo ne bannyabo gye mwogerako just a slogan. Saturday tukonawo twongera okudigestinga muli ku sloganiyaring ekigambo kye bayita people power tebagenda kuzitwala unfortunately no but yes no ababaddeko abasajja bakyamusenyi politician subject himself to a vetting. No kakati njagala mbabu singa babadde bagenda ku vetting nga tugeze ba president
obuwe yandiiseewo nojja mu komisiyo ya bulungi mbwenkyandi abadde rero according to experience no omusango gugwo olekawo oti ekibiina kyo ekyesidipi nolwandiko kati ekibiina kyo